Paniriza olive fabalungi ku Delta TV tukole nera program asfe wetuogera kubitukwata ku fenga abagalana na mweyo gwe oboine chikutawanya nga toira go chigamba ko watane nyo program ya feno era tujja chikona ko oja tujja chikugonjolira nga bulijjo abajituletera beba Ntake Group of Companies byonna byagala byokubekinga Ntake Group of Companies abina engano babekinga cakes emigati emigati jya Ntake no jirudde nga je je singo bulungi anga buli job sina yabalungi bano omwami no abadde atubuzeeko nyoka asoke ye yanjule anko yudi nga buli jera mbategeeza nti omwavu wa kufa nange namanda namanda Veronica Chiwanuka Florence Yiga nange Helen Nagale batwera bya repeat ya fekati ya rakuna sawa nya eze chiro ate tu streaminga buli rakusa tu sawa bili eze kaungezi omulama ngafo gwa lero abami okusingira ddala abami lwaki abami ennaku zino okwagala kuba weddemu temukyayagala bakyala obufumbo bugota nnyonnyo lwa nsonga y'abaami mbu abami ennaku zino bawasa kutuukiriza mukulu naye nga tebalina mukwano eri bakyala awasa olw'okuba mukwano we yawasizza n'awasa olw'okuba bannange bonna bananda babakyaba ewaffe awasizza emyaka gimuleseewo but actually abakyala temubalagalaavu Uncle UD mututadde ku pressure y'ensokesokera y'ensonga esookera ddala kuba ebiseera ebisinga mbatuuza wano ne mbabulira off camera ne mbabulira ebintu bino lwaki abaami bakola ki kye bakola nangeri kye musobola okubaluŋŋamya badde gye muli omwami tasobola kukola nsonga kintu kyonna nga takitaddeko mwoyo tasobola kuwasa just for just okuggyako era nga bw'ogambye nga kisajja sajja omwami tasobola kugaba nti ono omukyaye okuggyako era nga ze alaba engeri gy'obadde otambuzaamu ensonga nga tomwagala n'olwekyo njala mukitegeere nti sikugamba nti abaami bakyuse nedda tuvuddeyo buvi kakati ne tusalawo okumanyika gye muli era nga bogambye nti bisajja sajja tolina engeri gy'oŋŋamba nti mututaddeko pressure omukyala akuteeka kati pressure mu maka ago you have to be a man ye pressure abagikuteereddeko ki Uncle UD akuteekako pressure lwakuba obeera tufulfiri nze byoyina kukola mukyogera bulijjo ekyo ate namata gw'osinga okukyogera nti omusajja bwajja n'aba nga ataddewo embeera mba nange nina okulaba nti nno nsobola okuwenkanankana tekiriiwo tekuba kulwana ne mu bayibuli mwennyini kyawandiikibwa owulidde olubirizi lwava mwani mwadamu olubirizi lwa musaidi ki wano mu nkwawa kakati bw'ojja n'oyagala okuva mu nkwawa n'odda eno mu nkwakwa n'oyagala odde mu mugongo n'oyagala onneetoloole nsonga zigaali kyemuliko oberoyagala kukwata entya nkwata ngesakalamentu ngekyatika tukikola abakyala tukikola abakyala tutekinga extra miles okulaba nti tubapleasinga naye temusiima kyovola extra mile ki mile ezitambuddwa nga zikwatibwa ku tv endala nga zakulinnya mu motoka nga tetuziraba oba n'otambula olugendo olwonna okubasanyusa kuba ojja owulira abakazi bonna beerekereza n'agamba kyovola tulina kasenga akagamba nti abasajja oba mwagala ki oba kimwagala temukimanyi kuba ne bw'olikola ki ne bw'oliwayo akagala oko kano nti opleasinga omusajja temusiima abasajja ffe tusinga okwerekereza ani era bintu bingi nnyo bye tukola ne tugamba baabuwe kimaami kyange kino kanzire ewaka amangu ndeke ddiiru zino ze nantudde ne bannange gye tuwangaalira ebweru nzireke nzire ewaka tusobole okunyumyamu tutaanye tubondinge ogenda okutuuka akuteerako obuyimba alina olusoozi oluwanvu olwo olaba ebintu ebitaeeanokabayekikyo anti mwerunda abatasooleza bwereere era wabaawo entabwe obeera wamunyizizzaako omanyi nti omukyala abeera mu niigiina mu banne n'agamba bugaye naye omanyi tuludde okuyombamu naye tuludde okutabukamu nkoze ntya nzize laavu babiwandiika nako kakati mwe topiki gye muleese okugamba nti abasajja bonna bakyamu kakati UD olaba nze ndi mukazi mukristaayo era kinyamba nnyo mu bintu ebisinga no tuba twogera ku bulamu bwaffe obwa bulijjo bayibuli egamba bweti nti munaku ez'oluvannyuma okwagala kw'abantu kulikendeera ozimanya ddi zezino nanti okwagala kukendeera kutya kati buli omu leka akole kyayagala si kw'abasajja boka kwe kukendeera by the way n'okw'abakazi nako kukendeera kyova olaba kati batuuse ku levo
naba kazi tebachi hafa ayo chichiche bakula. Chizibu no sangu mkazi ingabana wana mazade na mkazi omu. So, generally, okwagala kukendedde. Na ye, wabado buza nti olabira kuchintize na kuzoluva nyima okwagala kukendedde. Nti yudi mwami wange, nene wenturane mnyonyola this is what I would want. Ogwo mutima omugumu ogwo gutamenyeka gutagambwako amanyi nti ye mutuufu buli kaseera ekyo kye bakita sukutu egume omuntu omunyonyodde nti munnangeze kino kyekigenda okumpa emirembe just abona omuntu n'akigaana kati kyova tulabe nti abaami bakendezezza okwagala nti ne bwotula n'omunyonyola nti nze ndaba kino kyandibadde bwe kiti he can just stubbornly refuse. It's not stubbornly refusing. Omwami must be the head of the home. Ochuli de. Yee, neburoja na abanga ateka chino, asenka chiri, alunga mia chiri, gunoba ngo bikubambu kubi bituli. Na yaja kuteka we mbeira. Nekati iyodi, omwami wabanga ye head of the home. Yes. Ne at the end of the day, nze go facilitatinga, nze nenzi dukanya maka. Aha. Kati ategwe, we facilitate, jukida, once you facilitate, ovao no gina, nze nente tekanya, kubengo lese nungusu nkumitano. What a level. It's me, okulaba ntintema atema sentezo, equally, zino zigende kumazi, zino zigende kubinyewa. Kati otanzo kulunga mia maka. Hey, neka kakati ate, kati wogama antigwe your head, the head, kati nze njogera kodi, nze mbera kodi responsible. Netukanya. Tolina kuogera bwogezi kuba mubogoka olina okulungamya olina okutesa naye omukazi ye driver we motoke exactly okitegeera emotoke esaana etekebwemu amafuta esirike bagivuge okitegeera kuba aba operator kati ffe tuli ba operators ani motoka omusajja ye motoka okitegeera naye driver ye mshara he is the head but the woman is the heart. Omutima fena tuchimanyi chechunyusi chobulamu okitegeera kati nze mbadde ngamba nti okufuna emirembe mu makagano tusooke tudde ku bintu ebyasookerwangako kati ffe ng'abaganda kirungi wanaseka tuli baganda twalinanga ekyo kyagamba nti no balabiranga amaka n'amaka geerabiranga era wabeerangawo obutakaanya nga bagamba tubatuuze okitegeera naye kati ennaku zino wali ogambyeko omusajja mugende for counseling nze namukwano gwange mba mubanyumiza bulako ekibatabula n'omwami w'ekintu eki omwami we si muntu wakucakala. Naye ne mu mwaka yatunyumiza nti onako omu yamukwatana ye yenyini ku ssente ze namutwalako awotungamuga munne nange bino binyumira obwolumu nagana nagamba nze sibyagala oba yamutwala ku fireworks yamutwala omukyala ya offeringa ngaera bamuadvise nze oluusi they need to be shown what to do okitegeera tetemamanyi namutwala yatunyumiza nti yali akyali yasituka n'akanyanya kakyalengejja kukumumwa era akamugambanyo n'ositukaa ng'akanyanya kakyali ani asituka omusajja yasituka tugende ngalingalike mal naye my point is nti n'ebintu ebyandituyambye bannanze sitegeera oba n'amagezi gagenze gatukenderako kababeera abakazi nze ndi open mind yes ogenda n'otula omwana n'omugamba nti kati ekyo ekintu olwo olutalo luleke let it pass emitima gy'abantu ennaku zino gyakakanyala ekinamuyamba n'ekitamuyamba takiwuliza anti kati omanyi lwaki kijja bwe kityo buli omu tayagala kusemba nakyo agamba era nkimugambye era nsinze ne mbanga mu boxing ring era wabawa nti awinning kati abakyala tetwerekereza kati atenzeeko kusaidia abaami nti olumu tulina obalekeramu ak'obuntu ngaabo gyemunasembera mwenda nga muzize kusaidia kuba mumanyi ekituufu nedda tetulina kwekubira tuyigiriza babalabi baffe kyekisinga obukulu nti tulina olumu okulegezaamukko nammwe tubalekeremu ak'obwami ak'obusajja naye ate tekitegeeza tulinnya ate abaami nja kuwagira nnyo abakyala bano tubateekemu ssente badde mu bisaakaate badde ewassenga mu bintu ng'ebyo kubanga tutandise okulaba kakati tutandise okulaba ebibala ebiva mu bisaakaati batandise n'okutuwuliriza gino emyaka gyaffe naye gya bisaakaati ogendayo n'olungamizibwa Never to answer a misaka, never to have a week in Amy's name. About me, you have to adjust. Yeah. Watch my number, Yava Chalabaji, Junior, but Kanoku Zarabana outside their marriages because the men don't have time for their homes. Then Jaganam Saka to say, I'm a mommy from Amazi, you get an ayah to our money, but you don't have the time for me. When could you go to your Kambuzengafala. Why? Kambuzengafala. Time for your marriages kitegeeza ki okutunula ku saawa kalimi nga katambula oba ebikolo bwa wawakaawo kitegeeza kansoka mu maliyo
You did teach your gamba time for the marriage. Yes, that's what's time? I mean, if you come, you can't do it, but spare time for Amaka. Yeah. When you go about me, I walk out, I don't want to go be so. Auntie Faye, Katia Kumburi, or you think I'm Bambuli, or a sinner when you call it. There's a chest saying, just buying physical. Just buying a Helen. Nti omuchara omwami bwazale bali nga nawo nonyake bali ya revenge bwe kino kuba siba kino kuba naye webuze lwachi siba wagira lwacho wagira siba siba wagira but lwachi bachikola olumuchiva kubame of course si kitufu era abachale yomba lungamya si kitufu naye olumu nabo tobanenya 100% tobanenya they do it for a reason olaba batali bon nabaganya okukanya fikati tunabategera kutya. Two wrongs have never made one right. Exactly. But what, this is what I'm saying. Sometimes someone needs to breathe. Let me tell you, women are suffocated. I know. Bakazi bali bufumo. Atenze na gamba abantu. Tewali bantu babonyabonyanga bakazi balina mpisa. Tewali muntu goba joganga mukazi akwata bulungi musajja. Era takuleka wona afuna mukazi akusinga eva afuna mugwisi lyogu. Na kunyonya nati kwa kuine birungi gwe byotalaba. Kati chimba kwa nako bakwelimba. Chimba kwelimba za cheni mukunyonyola nti abantu tudeyo ku foundation yobufumbo. Kwali mu okukiriziganya, kwali ngamo made chagere chitu chimwene mu yudi no nyingere chitu cha nti families zatu ulanga. Zewalwe arrange marriages. Na tulanga chintu nga nyinyonyo de yudi banenga chimune myo kutegera. Ne ntuga matuite ku bantu abakuru tukolechi. Naye many how stubborn men. Ha basaje bashaga. Akuzani kwa ota. Ya kukwanda. Gani ambulize. Kakati tu akati kina kuyamba chi nali okava na ona agenda ukitegera neba married counselors abasinga benyine ndiranga bachala siba fumbo no mubuza kakati gwe onosomeso kya byotalinga jotamanyi nechi acho sichi bikubanga hizo kuba yebya failinga abiyagaliza okulala abikole atabiyagaliza ngate byakola uwe lwacha bi she's just realizing it didn't work out for her. She knows where the mistakes were. Onzo tukungamba anti no musajja uno atanso kusomesa ku ebisa byolubuto bebiruma. Ikakati nze musomesa. Musomesa kubisa biruma bwebiti biruma bwebiti. Sibimanyi siri mufumbo musomesa ati obufumbo. Abatulaba ndoza mulaba zezine mpaka ze tuogeddeke mitima ejitamenye kate jiuliriza. Yudi tetuli mukukanya na mpaka nasinga. Tuli mukukugamba anti yudi bagamba negoza dda kubire ngoma nokula kyena. Omuntu atafumbirwa kote chitegeza anti tategera. Tete chitegeza anti gwali mufumbo gwo singa buli bumaze. Tategera bya bufumbo. Awiza nokuba wafumbirwa accidentally. Tategera bya bufumbo. Hey, yudi olimla biwa mupira. Kwa chimanyi tababera ku bench beba manye enso byezibera mu mipira omwo. Ebo tubate kamu ne bateba. Mwa buli jamwe furanga mwa bakochi. Opozo oliwo mani yo. Hey for life. Ba kumwe. For life. Kaka tuve mipira. Ngenda kuva kushe. Ngenda kole bya mulundi bino. Tuve mipira bo yogera ku United njya kuva wano. Hey. Tuve mipira. Kemi zoi za the bench. Olaba lwachi. Helen. Mulaba lwachi atera tujana tubalekawo. Already otegedde. Ntino passion jeni na ku United. Olide esinga ne mmere etawoma. Tompa mmere ngompira kugenda kubera yo. Otanze kunchunya lwa mpira. Otegedde kale twasobezza mu katono. Bali ne batukuba goro. It's okay. Tochite tanyokti imbirira. Hey. Ne ate bwe sichi yimbirire ti ato mukazi atuguba de tamfaako. Tunyure wam. You did that uliriza kati ya byomupira. Nzembe manyi ze ndi mwagizi wa Arsenal for life. Ochitegera. Makuba mwe banaye bakuba Arsenal. Singa yidi. Oh. Ala tutegera gani? Zero mwagizi wa Arsenal enabwe mulaba no ndaba no ba. Oho bibyo mfuzi. Fero leka nyikize echo kunakuba. Waiti yange libwe. Zo mukazi ayagalo wa Arsenal mwe unye. Kati olwo kubanze mipira njitegera of which tuli batona bakaza bategera ku bibi. Yes. Ze siza nakuye yanga ba. Ze sijitegera. Echo siza chifula lisoko. Nuje kwa kuhere ni mukazi wa tunga tabitegera. Ocha anze. Ya iza nokubaloza muri muruwa. Nti mwami bakubye. Ngatamanya sokge fumu. Nina katika tibo tuka kubyo mpira. Kati omanyi bana bo basojaga na nsoka ne bangene mwe sorting. Kati nzo Liverpool nkolinti. Ne kaloza bambira mu red Liverpool. Ngabo wawangula D. Ah, se yogerira. Tuveye yo. Kakati chichi ne chiro sitwaze kuogera ku mipira. Siri ku mipira kubanga Liverpool. Muba buli chimu video assistance eri ku mwe echo twachigumide. Anti ya fefe twajiteka. It's okay. Ngesa ko kubategeza lwachi muroza anti abami bavudde ku mulamwa go bandi badde batano bulira ko. Ochulide. Ndituwe ku magazine temuchatwaga. Arete mugambo ako. Mutule mukalira abadde asazeeko aterere. Vera yagalo. Webale nyo. Yagalo obufumbo sekwekere. Omusajja yenna. Naye sikirwa nkwenge. Kya singo okwagala ku nsi kuno. Mirembe. Omusajja muwedde emberi. Olawo balina kyanakola. Ne bwabanga mbaki ajja genda de.
tutetea tulimu wetu tia. Mbabide bigezo. Mbego, emine betu jimu wetu tia. Hanchu tanse kumipira, tomu sodia. Tomu chodia kumipira. Tomu peka kugula bintu biata sobra. Kaka tulimu January. Tomu buza java. Mula abu nabu mementi, omavu wakufao, omavu chinochi. Tomu sodia. Tomu buza java. Ouli di. Tomu buza java. Tomu imbira. Buwaba for instance abadda waka. Kale katulina yaka. Nenga luli. Aba umeme baze balese biru baga sazeko. Toku basimu. Kumuti emula mutima. Nkubulira. Yee. Obuoru munja kune nyanto wae rase wangambie. Tusura tuya muziki zarachi. Nene nchi manya. Kupanga ne misana wemba dengo vila diruza. Ngogendo kola sende. Tonti emude muziki. Ati. Kakati. Go setting ya vikizono bimaki. Ndi. Omusanya ya kola. Omusanya ya ina wakazi babiti. Kati omukazi omunga yono yudi gwali mkunyonyo. Ope vikizono. Oli. Ya muna vida angali kumunga. Umeme baji sazeko. Chino shiribu ya chiti. Habana. Umami na weta. Umana ya menyeso. Wena omusanya na weta na gende. Oli ya mkamba kulika yomu nange. Na muwa kama saji. Incha na anonya se. Lida. Lida sebo. Olabota nso kumpa masaji nga naye nyumiru. Nebakola bachia. Jelakwe langa mkama muna ange noota. Aba de gulo. Ayo alipoti inga che gulo. Muna ange kateba wedoza ano kwa meseji. Mama yafa. Mama u. Mama yafa ba muzika kuru wako sato. Nye urijo sagara kuga ama kuti ya mula muka. Musanja ya kuatabu kwa sikubo na ange. Nadeye uja. Nadeye unawe. Kati kwa gambo ya limo msiru. No mwana ya. No mwana ya. Nae geragira nya. Aba chala mwini. Mwika kati. Mwija kwa abia siru za fabami. Kumpe woche sagara kola. Zabi. Aba chala mtu sinzo ubuongo. Echolo wache mche kubila kumu ungaro. Mwrekirao. So. Mbategeza. Mwribagezigezi. Mwribagezigezi ngogo anabuwe msota. Na ye mwino koze sama gezago. Mpola mpola. No mayento mayeno. Mugamba buwe ntinti. Mama ya faru akusa. Olide. Bwaba ya fudero akusa sawa mukaga. Mutete nkanye mpola mpola. Omugaya mkutsawa mukaga. Neda chika. Bili. Olide. Katai mkaise yo katono na yenga chichari. Heze mumanye chingiza. Ayodi. Lekerao. Soko leke. Kati kwe gendele zenge ye gendele za girasi. Nze katiba ne gendele za kodi. Nze. Ulisela. Ene gendele za jen kwe gendele za mu. Bwababa genzo kwana. Utakujuza. Bwababa ogene no kwa. Elo msajja wawata kujuza. Omsajja Florence wawata kujuza. Atajuza. Atajuza. Katika kujuza. Nezano kuwa mbeda woka wendi. Yudi mpuliriza ako katono. Omusajja atajuza atiye mulo mutima. Aha. Ulida. Bamanje bagalaba. Ulida. Asoka na kuyire ebishente byonna buli kimu. Nagulira motoka kapeka singa obero ovuga kanamba. Naye ngo obero kyali mu diro lyo ne bamulaba kuwoma. Ne bamulaba bamulabye mwanje no. Benga kola. Ebi ebintu bitu tiye mulo mutima. Ngabani abamulabye. Ey abantu atabakachaka. Nti oli enajja nakubulire gulire. Eliganti mwami wo yudi. Tumulabe kwe woma ya sinzo kusika wechi fie chine kulusania. Mm. Aba kwa agaliza nyonga maichi kumiza. Anti simanyi kwa sigobi bagitira na hivyo. Lwacho uliliza. Atono kulachi. Lwacho uliliza. Kepe muda mumu mikwano javu. Mugambe sara rubbish. Vela javu zidu. Nebi kusanga uwo. I know. Natobi. Nega katinze. Mikugamba. He wishes of. Yeah, by the way. Kati vila uliliza. Fene avyo. Nze kakati kwa yudi. Obo ulideje. Kute mifibisatu kwe woma. Hey. Obo genze mwa wa wa. Mikuwa tabu enti ngaza nyo mweso. Tu kiliza obo. Funa nziwa mungo msaja jendi. I know. Kula chenja gala. You love me. Gala Bible where to gamba. You men. For we are not supposed to love you. You are supposed to love your wife. So then we reciprocate. You love me. Show me love. Nebo ni mananga mbatu musanze kwe womange. Chango chukizi. I won't even give a damn gamba. Mchimanyi. Na chita gende na kubu. Mwaba ya gana nubaruza. Chechibuzo chena kubuziza. Nti time. Etegeze sawa. Boji tunula kubo utiakalimi katambula. Time jemala na awe nga tudevutu si wetu tulinga edubu. Edunuli dedinario. Oba ebikorwa. Wacha kakafiri kano. Neka separeta. Mviri nezugwa kubiegabi gechintu mbejo. No mwana enyini. Asoro biweleze waboda. Ate mwena no msajja. Bala msajja tebama ina wezafe. God forbid, imutu kwa kubira wali. Aiza na kutamanya tuyo mukaziwe. Mkana kukwe toka manyi. Tofanga yo. Hey, mutu usengo ye. Mutu buza abu. Ate mzigula. Busingama mzigula la singamu manyi. Tupa wasente. Kato, ya tukato na mkutonda abasajja ya batu na ngamu ino tuwagala. Era ne chekali gamba ya gala nyo mukaziwe. Ne mukaziwa kuwe chitiwa. Te chiri nti wanyo msajja ye chitiwa. Then alioka kwa gali. Ha, ibanga sako. Nati listen. Kato, ya so, go njini watandise no rubidizi.
Katonda yasoka tonda musajja. Yes. Era omukazi yava mu musajja. Amateka gona Katonda yagawa musajja. Nti yagala. Fe tuli bantu abajja second after men. Ekarwacho yagala tusokayo. Exactly. Luwachi mwagala chitibwa che chiba chisokawo. Ngokwagala kwagate kuna anti linda ko. Mwewo obugalato kwa gabugendo baswaza kumpeo. Tebusobola. Chengendo kubabuza chichino. Katonda ya soka kutonda musajja. Chitegeza no olya kulembede maso bulijjo abera baba wo abamukuru wo no muwechi. Kiti era bwe chebya tugamba. Sisi tugambe. Tono muwechi. Katwatero acho leto kwagala mu chifo chechitibwa. No muwechi tibwa chileto okwagala. Woli no mwagala misinterpretation. Okwagala Adam ya soka kwagala Eva. Okwagala kwange kuina okuba ne base. Yudi kankunyonyole mu chechitibwa echiti. Katonda ya soka tonda musajja. Tewefula nabbi. Nenda ya soka tonda musajja. Utako nga tuli musajja mukatuli chigabi jobo si. Ndi musajja mukatuli chisapule zizi mwanzi. Elabi ya muko labi onabi ona. Feba Christian zitumanyi. Nga Christian buo gondela Kristo. Umukazi wa ino gondela umusajja. Na ya Kristo ya soka okutuwa gala. Mwekati problem weze. Okuwa gala muso kane muku jawo. Nemutukuba. Nemutukuba. Temu uliriza. Ne mwendu kuza ne mufa kuno ne muda kuli muza dabane bali na yaka kazi ko kasigalenge era ka kuwa kuti echa kuleso mukazi to chikola chitegeera checha kuleso mukazi kumwagala ewamwe wali te babagala kumwagala intimate elave yo mwami no muchala ya intimately nyongero kubalungamya ku nsonge eno nti enjagala yanja ulo abasajja bonna baliyo tebajja bagala chechimu toja kutanga nko yidi abule motoka Olide nawo yagale motoka. Hanza nujukuranga nkadde. Olide oba najikuwa atomanyi jivuga. Nje nako koye nkadde. Okiraba? Naye atolinga yokero bukezi ku machana omubuza ako no muwembeja. Cha yagala. Kakati no namwe mutugonze ze mutu tegeze chichi ne chikola across the board. Anko yudi okutia mukama amagezi magasibuka. Singa tukoberera mukama byatu setinge byatu byatulagira mu Bible. Yakugamba yagala nnyo. Omusajja yenna kasito okulembeza okwagala ngo yagala mukyala wo. Ebitako biri automatic she's going to submit, she's going to respect. Era mukyala oyo bwatakikola omanya yalike ekikyamu. Yenga ye yakumiriza fa abalala. Mwagale wholeheartedly. Ati wagadde wembi. Tulako nawe nekubulira nti omanyi. Kapitan tumaji mwopinze. Omuntu asinga okutegera ku sikuno ye mukazi. Ekyo kyogambye gwe yoyinza okuba ogula motoka. Si kiganye. Naye ate era nze omunze njoge nanjagale angulira dodo ewaka. Kubanga nategeera kye kino kye kika ky'omusajja gwe nafumbirwa. Okitegeera. Nti wa dodo. Abakazi bategeera. Nategeera mu bwavu bwe anjagadde bwati. And I'm going to respect him. But he has to love me first. Exactly. Respect comes before everything else. No way. Respect is more important than love. Love should be first. You did. Mbabulide. Era mujja kitegera ruva nyuma. Mujja kitegera ruva. Yes. Osoka kunjaga then I respect you for the love you give. Nina kuagala rwenzo. Kuagala rwanzo. Nina kuagala rwanzo. Kuagala rwanzo. Vera jja kumbuza. Laba video di. Vera jja kumbuza nga mkwano gwange nefulu. Akasajja wakagala kochi. Nakagala mwagazi. Kati atenze ndiweka akokola bako. Competitive. Kanjagala. Kakwagala chinga katakuwa chitibwa. Kwagala chichi. Let's define this. Chitibwa chichi. Kakuza yebo chitibwa chichi. Chitibwa. Nchomolo kuwebeja na kuteka kweno levo. Nemanya nte chitibwa chemu tadeko chitibwa na waguru. Chitibwa na waguru. Chitibwa na waguru. Sijia muwebula kumusa kweno levo. Eyaba na aba wansi. Nzo kuwebula nali kutute wendi. Mwemuita love. Yudi. Okuwebula nali kutute wendi. Neko ogera ko mbakwano gwange emizejo jinejene munde wa kuwebula ati kwe kuwebula kati gogaso kati kyenva akubuza kitibwa kye kinza atakwogedde ko mikwano jangu okimeti abami abamba ku nkumula kubulire neto nabacha atabachala mebasinga bunu nakafa chetusanyisa ah why chetusanyisa nyeche almost kati tuvaye ku gamati mwakungu mwero tolera tere musajja enza chiyo mwero tolera bananga yava kati tuvaye ku gama Tetufayo gamba, tiyuni yero tolede, vusira gubiro fanenari kutato yangika. Temina kwetu tulwa na yecha, fendi umchara wa national water. Igwatu wa wemba kusikuwa nechi tibu. Soko linde yu, kwa ula bintu bino. Unagambia kumkumula kumbuli. Okufuka kubuliri. Omanya Uruganda. Bina bintu vitamula hand in hand. Just, ngabuli utatogela kubiwa mkwano. Nse mbeida mba gamba. Love. Kati kukurungamia abamu kubalabi wafi. Nze nganzi. Love, tino jiteka mu stages. First stage, second, third.
first stage eno mubamu akajanja it is just love ngo tambula boto yagale second stage eno wo musajja watonde waku wagala you love then izo mukazi mu respect yange nja kuteka mu mukwano mfule mukwano gwange we nafula mukwano gwange ogwo mukwano gwange gujjo tuteka ku the third stage Omusajja yatondebwa ku protecting. You did to just what you love. Exactly. Yes. You cannot protect what you don't love. I protect what I respect. First love, then you protect what you love. Kankubulire abajala tugumira ebintu bya mubinji. Abami tubera nabo mu bugubi ngo mwami tayagala kuna temwagala kunaba. Ne tugumana tojagama mwa ukunaba buliddi. Twamugome mbulira ya kugula na kunyira. Ne tujja ku samu pe olwacho nabyo mubinji. Tetuvayo. Tetuvayo. Tetuvayo gamba bantu nti omwami wange bawunya oba omwami wange tanaba yeye mukwano n'ekitiibwa kye mbakutaddemu tetulaba kyala bintu byammwe kubanga tuli bantu era byaffe bitono bikikyono kikikyono ntotulako oyo Tishana yudi abami rwa kitibagala kuna. Kibagala. Nabo nzai nakwaro kwange ka doctor nenga tanabira. Alese za kameza bwati bondali ngoda mkuna munaze. Mukwato munaze. Chichiko. Nasobola kuwa. Bora era bakazi ngera. Mutere ya amazo munaze. Areka wawe motoka bwamuli de motoka nagele woli. Nene bibiri temporary. Bibiri temporary toswa kuleka wawe. Ati bigenda kagendere, bigenda kagendere. Anson I'm telling you. Bwemuje mulavu mu maka fatu katira bevudde na bakamba omukwana kulinga busubuzi nze bwe naga na mukatalo kusubula dodo na gwayo nja kusubula mwe bugga aro subula mwe bugga nze na ku ministro janya nga nagenda ngalavu ye yantu ala nesanga ngalavu te chaliwo nga ningize wali sente omusajja musimuno cha yagala respect chitufu no mukazi musimuno cha yagala love so this is where I'm going yes buli respect omusajja wataji feeling obabwa atajiraba they will wonder Nabuli mukazi wata feeling loved they will look for it in the most weird places actually at by the attack of bakazi kibana was mutandise okujja kati so you did the chino chengamba let us all grow up for the sake of marriage and humanity ochitegera kuma marriage mwe muva abana mwe muva bulishimu ochitegera for the sake of marriage tena tukule And for the good of our children. Yes. What's marriage? Tubarage kifananya kirungi. What's marriage? What's marriage? Marriage. Katakomo. Kuba eh uno imamu we champisi naye abadage na marriage. Eh. Abalaba fa barungi katakomo katwe kombuka ngo babaka mababa.